Erinnya Steven Musi Sekitoleko okuva mutale mwa Okra Beverages nga tuli wano mu bigambo by'okunnyonnyola bannaffe engeri y'okukozesa obutonde okuba abalamu okubeera ddala nga batambula mirembe. Leo twagala kwogere ku muddo. Omuddo guno buli muntu agumanyi ndowooza, naye bingi ate bye batagumanyiiko. Gwe guyina history eyeewuunyisa, ebyafaayo bye guyina. Omuddo guno baguyita kabo ka muwala kutukumu, ebigambo bingi nnyo ebikozesebwawo. Guyina munne w'oluganda oba kazini oba kazini brother oba sisters gwe bayita embutamu. Kakati embutamu yanjawulo, njagala nnyonnyola ekintu kino nti embutamu yanjawulo ne kabo ka muwala yanjawulo, naye ebirungo ekirungi byebimu era n'obujjanjabi bwe bumu. Okay. Nolwekyo oli kyaleme kugamba nti ate kino ky'ogambye kyekiribu ki, aa wabula twakisomesako wane ntugezaako kunnyonnyola bulungi nnyo nti kutukumu oba gwe tuyita gotukola mu luzungu ye ayina ekigambo kye bayita engeri gye yakula yakula ng'okutuwa ayina ka space kaalekawo naye ate mbuta muyo eri raundi terekaawo kwaninafu kati kutukumu akigambo ekyo wekiva nti alabika ng'okutu ayetolola n'abaako kagaapu kaalekawaawo naye nga ebirungo byonna byonooli bye bayina era n'obujjanjabi bwe bumu n'olwekyo temutya nnyo ogamba nti ate ensi kano si kenfunye enfunye kali ojja kuba nga kye kimu ky'oliko. Erinnya ettuufu erya botany oba erya scientific name tumuyita Centella Asiatica. Asiatica kakati awo n'abeera ddala nga atuukiridde mu kumumanyaku wano wonna waka wonna mu pasikala mu wadude yenna mulungi nnyo era ali awo okutegeeza nti ndi wano jangu onkozese. Ekyo kye nnaggamba nti waliwo ebintu ebitwetisibako ate ffe ne tulowooza nti bibi nakubuleko ku lumbugu nenkubuleko ku mululuuza sere ebyo byebintu ebirina eddagala epitirivu ebyo biri awo okugamba nti nkozesa omwana alwadde kino nkozesa kyaba kugamba naye ggwe n'olowooza nti aa n'olyokoleeta najjolo n'obisaawa n'obikola otya abalala babyokyeza ne babeera bakambwe nnyo naye nga bambi Centella Asiatica oba kutukumu twagala tumutunuulire nga okusooka kwa byonna ali very nutritive nti mbigambo bya nutrition ajjudde ayina vitamins ze wali osomyeko zonna oba eri okusinga vitamin B complex ayina vitamin A vitamin C vitamin E ze tuyita antioxidant vitamins ne vitamin K ennungi ennyo kukyamba ekigambo ky'omusaayi ogwo okwetukuta amangu amina okwesiba amangu singa waba gutandise okufuluma ebweru. Eyo vitamin K agiina. Bwe tugenda mu mineral salts ate ye mugagga nnyo ayina iron naddala twaganya okwogera ku kigambo kya iron ekigambo ekikwatagana n'omusaayi ayina calcium ayina magnesium. Leero bw'oyogera ku magnesium ate n'omanyira ddala ekintu ekiyitirwa obulungi ayina potassium ne sodium byonna mu ebiri birungi nnyo era biyambira ddala omubiri okuba nga gukuzibwa bulungi kubanga byebyo ebiriwo okuzimba omubiri. Ekyo nitric oxide mulungi nnyo mu kujjanjaba ebigambo ebikwatagana ne cardiovascular system. Twayogera nti bwe twogera ku kadiyo omubiri gulina systems nyingi kukoleramu systems naye system esinga oba bukulu eyo gye tuyita cardio vascular system erimu omutima erimu omusaayi erimu emisuwa eyo ye system nga bweri ebintu bisatu ebikola system eyo nti mulungi nnyo mu kujjanjaba emisuwa n'okulengamya entambula y'omusaayi okugiyamba okugaziwa
lastika yayo kubera maintained eyemisuwa nga tekendeera nga teyekwata kubanga obuzibu obutera okubaawo kwekuba nti nno abantu emisuwa babeera najo naye ne gigenda gikwatamu oba amasavu oba bintu bya kika ekyo kanegitandika okubanga lastika tekikyegolola bulungi buli kaseero buli katofaali k'omubiri gwo okukola ekyo kikateeka okukola okubeera akalamu kateekwa okubanga kalina ebintu ebyo oxygen ne glucose tebiina walala we biva nebwonaaba obunaabi bwotyo gandi nno ojja bifunayo wabula omusaayi gwe gubituusaayo bitambulira mu musaayi yes kagati singa omusaayi tegutuuka mu ereya eyo mu budde kyekibaawo nti ojja kusanyalala ojja kuli abantu bisanyaladde ate kati nekigenda kikuba kinene nnyo ku kigambo ky'obwongo kakali bw'otunuulira kigambo kino ekyakaddo kaffe kano ketunuulira bw'okatunuulira bulungi ng'oze ogenze bugenzi n'olaba netiwaaka yaako olabira ddala nga kakulaga netiwaaka y'emisuwa nga bwe yandibadde nekagenda wano nekagenda wali nekegatta ku guno kugenda nekagenda mbutono bwe katyo Hippocrates yagamba nti ekintu ekyo bw'okitunuulira properties zaakyo endabika yaakyo kyekijjanjabira ddala mumubiri gw'omuntu nti sentelezi yatika bw'omutunuulira bwakwe bwetwogera kabo kamwalo ono kutukumu mulungi nnyo nnyo mu kulongoosa emisuwa era ayamba nnyo mu kujjanjaba emisuwa gino egigenda negituuka awantu negitwalayo omusaayi bambi olw'obuzibu obulimu mu ntambula yaagyo negiba ntegisobola kuzza musaayi omusaayi negwesibirayo negiroka gizimba negikola gitera nnyo okubeera ku bantu gyetuyita varicose veins oli ogiwuliddeko varicose veins sezo nno munnange nti omusaayi gugenda we guti olw'embeera y'omubiri oba omusaayi negugaana okudda kati omusaayi neguzimbirayo negukola ebinankanira ogenda okulanga ku mubiri gigenze gyekwata ejobeejo tuyita varicose veins era ogenda okulanga kala y'omusaayi awo eddugadde oba efuuse green oba efuuse egenze ekyukakyuka ezo zetuyita varicose veins kubanga omusaayi bwegugendayo ate omusaayi emisuwa emirala gye bayita veins arteries bwe zitwalayo omusaayi omupya oguli fresh ate veins nezijjayo omusaayi guli neziguzaayo egugende bagwoze bagwongeremu byonna byonna ate kakati awo wegulemera negugaana okuddayo bwegulemera awo ugaana okuddayo negwetukuta era emisuwa egyo negitandika okuzimba zibayita varicose veins varicose veins yes kakati ono yemujjanjabi omukulu ono yemujjanjabi omukulu osobola okukozesa ng'okunyiza bulungi nnyo n'oteeka waawo n'osibira waawo ng'ate eno bw'onywa of course enkozesa ennungi ennyo yandibadde ya kukola juice mu sentelezi yatika mu bigambo byotwagala okwogerako wano kabo ka muwala oyo bwobanga oyagala okumukozesa obulungi kola juice munywe nga bwali oleme nnyogera weerala abalala batera omunywera mata nakyo kirungi nakyo kikola munnange bamunywera mata naddala mbannafu abafa east ab'omu buyindi ab'omu eyoneyoneyo bamunywera mata yandibadde juice naye tebamala okukola juice ate nebamuteekamu amata ne banywa kakati gwe naawe osobola okukola bwoti oba osobola omunywa yenyininyini nga tojjeemu ne bwoba tojjeemu omanye abantu batera okukola juice kye bakola mu juice kwe kujjamu ebisejja kati ebisejja bino nabyo bikuyamba bikola fibe mulungi nnyo mu lubuto lwo naye abantu abasinga bakola just juice ne basengejja era ogenda akoze emeroni ate asengeze bino abitadde eri anywamu kasupu kokka oba ofiirwa fibe oyo mu bigambo bya digestion kiri ku record nti sentelezi yatiika oba kabo ka muwala ono
ayongera metabolism ayamba nnyo mu lubuto ku digestive system mu ngoye y'emmere era ate mulungi ku abantu abandyagadde weight loss kubanga asala amasavu agugo n'amabi okay. Era kyakola mu misuwa kyekyo asala nnyo mu misuwa najjamu amasavu okay. Naleka emisuwa ne gigaziwa bulungi ne gitwala omusaayi kati bwe kituuka ku kigambo ky'obwongo twagala omugeraganya n'ekigambo kye twayogerako ku wiiki ewedde nti mulungi nnyo ayina improving cognitive function ekigambo cognitive function twakyogera ku ono tugamba nti kyekigambo ekyo ekiyamba abantu obwongo okubanga busaza bingi nnyo ebiri awo aganira ddala abantu okufuna obulwadde buli obw'okuwuta ekyo twakyogerako era mulungi nnyo wano mukyo okay. Mulungi nnyo ateera mu kuziyiza endwadde gye twayita chronic fatigue syndrome chronic fatigue syndrome etawanyiza nnyo abantu na buli kati ekyabatawaanya nti abantu bagenda okulya nga babalina obukoowu obutabulyawo obutategerekeka obwa buli lunaku ku makya yakazuukuka kyokka akooye kati tabeerawo nga taali idle nga n'okwebaka yebaka adamu neyebaka nuandya naye nga eyo chronic fatigue syndrome osobola ogijjanjabira dda bulungi nnyo nga onywedde ensonga eri nti emisuwa naddala ze tuyita cerebral blood vessels okay. Lastika yaajo ebeera eri engazi bulungi era omusaayi ne guflowinga bulungi ne gutwalayo era nga bwe tugambye nti eno wansi buli seelu yeetaaga n'obwongo kye bwetaaga oxygen na glucose kali singa oxygen ne glucose bibeera nga bigenze bitono ate awo byakabi nnyo kyekimu ne ku mutima omutima weewaawo gwe gukuba omusaayi okuwubunya omubiri gwonna okay. Naye ate omutima as a live organ nagwo gwennyini guyina arteries and veins era tuziyita erinnya ttuufu liri coronary buli lwe twogera ku coronary arteries oba coronary tuba tutegeeza ebisupplying omutima naye problemu etera kubaawa etera kuba nti nno zikutte ne zibeera nga zifunze olw'okuba nti mpozi zikuttemu amasavu amangi kaagali singa wabaawo obuzibu bwonna ne buba nti nno omusaayi guzze ne gubeera nga gugenda ne gutandika okukola puulu awo kubanga gye gugenda wafunze ne gutandika okukola blood clots omusaayi bwe gukola blood clots gugenda ne guzibikira omusuwa be pap eyo ebeera immediate cut off eya supply ya oxygen ne glucose either ku mutima oba ku bwongo omutawaana ku bwongo tumanya yafuna stroke kasita oxygen yabeera cut off ku bwongo sitwetawe ojja kusanga nga omukono gye bagusibidde yeeyo ekyo nno kiri ku bwongo naye bwe kibeera ku mutima bwebono bawulya nti kakati munanga afunye ekyetu kya cardiac arrest wekisukka ebbanga eddagenyo agenze ng'agenda naye katukeetaaga nnyo kubanga wano wekakolera omulimu omuyitirivu tekakkiriza misuwa egyo okufuna bintu bya kika ekyo kagigogola ate ke kenyininyini ka purifying omusaayi se blood tonic yes kayamba nnyo oku purifying blood sentera w'amaanyi w'amaanyi waliwo professor omu omu China baga nti yamala emyaka 2005 yawasa yayizaala abaana 12 simimu ameka nerabiddemu awo katono nnyo naye nga yawasa embaga 24 be bakazi abiri wamusomako lulindo zazikira na gandi wamusomeko naye nga kikwewuunyisa nti bwe bamubuuza ekintu ennyo kye yakozesa kyekyo bakiyita yayaga nti oyo yeete yamuvanga ku saawa 4 era ali ng'ayogera emboozi zonna ng'ajjukira ng'ali bulungi ng'agwa nti omusajja naye nga ali anti aging sentere zyatika tukalaba akaddaako ne tukagaya ne tukakola tutya ne kalungi nnyo.